Oli naleeta ebyobufuzi. Nina ekivubuka kye nalabye, munansonyiwa, musiraamu ayingira dipatimenti y'abawalimu, bamaze osaala jjuma, mbwayimiridde awo, "Temwerabira Kyagulanyi 2026," ng'aleekanira mu masjid, fil masjid. Ali muzungu, nkusaba olutalo lwa Kaseeka Bibalabe lunsuubuze ku layisi. Bwogana ngenda kubba lubbe, wallahi. Kana Kabibalabe akali okumpi kabuuze ne kitaawe waako, naye ngenda muleeta kitaawo, naye muleeta katikati. Akali okumpi kabuuze mu Imurani bwe yagamba nti kuntum khaira umma ukhrijat linnasi. Mpuliriza bulungi, mulezi waffe yagamba muli kibiina kyakulabirako, linnansi, eri abantu. Mbuli ekimu kano Kaseeka kye kakola nga kyakulabirako, wallahi buli wakati omuzino yongera kutama busiraamu gwe kenyini abulimu ne bukutama. Kati saasira abatabuliimu bannange. Ate kati keyakutte ku nsonga ya Kyagulanyi ku nnaku yaffe etuluma, awo gyoba okutteko. Bannange, buli seeka alinamu ku nsa tobiyingiramu. Nkusaba, buli seeka gwe ninako ensonyi, nkusaba, Buruhani, Kasimu, Seeka Bosa, mubeere ebbali, kuba wallahi ngenda banaabira ensonyi bwe muyingiriramu. Muli baddembe. Mpuliriza bulungi, aya webanga yakanegamba nti alyauma akmaltu alaikum ni'ma, n'atujuliza obusiraamu nga kyekyengeri kyetulina. Mukakasa asomesa kugenda emmanju, n'asomesa ku kugwegatta ku buli kimu, n'alema okusomesa ku byabufuzi. Muli basiru, tubeesonyiwe. Kwegamba omubaka watuuka ku byobufuzi gaga atufulume muzikiti twogere ebyobufuzi. Mwana mmwe wamuwulya bibeere kimwe, mwana bisajja mmwe. Gwena kitaawo yakwata ekkubo n'agamba ensi mbu ejjana, ejjana eri mu nyumba, mu motoka ya Museveni. Bira ngenda gibateerawo awo, nze sina na bye mbuwaliriza. Mbu ejjana after Firdausi eri mu motoka ya Museveni. Mumusinze lumu yagamba nti wamathalan kalimatan khabitha, ekyokulabirako ekyekigambo ekibi, kashajaratan khabitha, kibanga omuti omubi. Ye kitaawo muti mubi gwavako bibala bibi. Wallahi webanga aya egenda kukka leero, obanga olwedde mweri mu Kulaani ngeraga nti fe abeerwanako ffe bakyamu. One, either mugivunula bubi; two, aya eba nfu. Ntegerese bulungi awe lwaki mugattamu mu ggwanga nga okubeera omusiraamu musango munene. Mu kaseera nga tuzika baseka Kirevu, ba Iburahimu, basentamu, baseka Muhammadi ki bonna badepita miru umma nga tubaziika, motherfucker yavayo nagamba nti ejjana y'oku nsi, ejjana ya Allah after Firdausi, motoka ya Museveni aba Japan, and of which kati bamuwa empya. Kakitegeeza baleeta ejjana empya, era ejjana enkadde gyeri. Mwe mugende mumusinze, mugende musinze Museveni. Be bano bannabyabufuzi abatalina makulu. Mbu mukuba oluyi ku ttama, okyuse ettama eddala. Abatukuba empi ne batwala gold waffe ne zabu ne baganda baffe, tebatuwona visa waabwe. Abatukuba empi ku ttama ne tukyusa naye eddala, tebatuwona visa. Kati mumpulirize, buli ddiini yonna ng'eyawukana ku kulumwa kw'abantu, wallahi nfu, sibawaayiriza. Kitaawe wuuyo, muwulirize. Ng'oggyeko ekifo ekiri e Makka- e e Madiina kye bayita rawudha min riyadi ljanna, ekifo ky'omufo by'omujjana, natuddeko mu kifo ky'omujjana ekyokujjana y'oku nsi ekirala, ye mmotoka ya pulezidenti. Fastaghfirullahi inna Allaha ghafurur rahim. Gwe kabibalabe twesange mu bbaliro gasiya buloolo. Kati abitegedde gamba nti asadaman makebe.